mweterese tetuzibawa kizibo tukwagala naye ebyokula tetuge abikiriza sebo binyo ndio abitegeera kube kudina ya si kye kye chokka wadde wakuba oli balo kwa imba toli musani fawagize tebasima kanawe ushitegeera mwana mwana wewe ate kudiye kujeyo na yenga singa singuli mpazo wewe mwana ate mukujawa nali manyo mulimi wabika jo mwana wewe lele mulimi mpazo mpazo. I'm going to go to the house. Umwami Kaiza. Okay. Kwa galo kumaya nsonga chezi kulese mu kamera za mwona kwa uwarero. Nsonga zindese mu kamera za mwona kwa uwarero. Nzize kutangaza kusku sage ya liwa no ya umwami umuyimbi. Kwa ita Lilipazo. Okay. Lilipazo ya genze katugaze ya genze mbana maulile na alimbe nsi. Katifiche tuwa lita msubi la mu. Kisha ya genze mbadama uge na alimbezi. Kwa galo kumanya. Ya gambie. Kwa tuburi ene chitufu ya chito. Ya gambie. Mbubamu wamba. Nebamu kuba. Mbubamu isabu nebasa ne motoka ye. Aba uba. Webio nabi ya abulimba. Okay. Nasi gawa nenzido nti. Aba imbi webaja wano ya lia. Ya gambie no gama mbu. Tuwale tumukaka imbe. Ngatasa sudua. Echitari chitufu. Ya lia ino kusasulua. Ngatu se munda mugeti aliokajai mbe. Teri muimbi ya jawanu. Banji wa imbi dewa nukwane kingsaya. Ngatu se munda mugeti uo mtunga. Buwaba tu se wabweru. Buwaba tu se wabweru. Techimala. Uwe nsonguru waba ntu wababira uobu unji buwabwe. Tesora kuba safe. Kubango muimbi wansa sudemula vile no kustage. Seri. Bweru. Bwajatu mtekeri baka stage mawega. Walu wabe wa parkinga wa parkinga o. Oruvani manaje no kustage. Utumu soti inga na jena imba. Ok, katiche chitufu echari uo. Chitufu echari uo. Zari sawa kumine da chika angabili. Mbandi kula unda bau tukua wano wanani na vale keno. Nga simu wa masimu gasuse tumukubila. Mutusewa, mutusewa. Nga tajia. Mbaba batu limba tutuse kagembe. Eze chiro. Ok, urunako uro. Urunako uro uro mukaga. Tumuli inda tajia tatuka. Kufa hii, tulomba ndi kula hundi, neitawe mmotoka misinde, neitama. Nali nsubira, ntiechami, katinza kageri kemanyi wano, buya kwa ata wano, nse naita wani mabega. Nemusoka yenu, mbuza bano, atuse, kubo nedata natuka, aliwa nti apaki nzewa, kukubo. Ngenda ni haba uba, tugenda, tumugamba, mkulu lipazo wano, opaki nzewa vi, haba uba nebeto role mmotoka, netumusaba kilire. Aje manga tukole ku nsonga zene yerema na asaba balance. Balance. Mwamwa ko ani actually ya muwa sente. Gwo wabidimu dokumwa sente oba. Omwami wali mmane tumutegesa aja kuba byogera ko nga bwechali. Kati aha. Kati musinkana. Tumalo musinkana ye changa ba atumye mirundi ejuwera tumugamba nedda. Jangu eno tukusasure okole chi oyimbe na arema. Nadda yo naye ze nabadde surprised nnyogo yazate mba mawulire yayogedde bilala. Na alimbe guanga. Kwa chawa lumeche ya ugebe. Echa asinzo kunuma kukua ilizanti ya wabu beba mkubie. Mwe mwa mkuba? Neda. Bawa gizibe. Urobu sungu. Chogamba abantu bakola mob justice kumuimbi nga mulanga. Urira nyavo. Nyababa sikola mob justice. Mob justice. Ye mwe njini. Yeye kora ko orutaro. Uwe songa. To obochi mainti orimu. Katinga watu use waserebu wali ko. Yalita ina kulisikinga bula mungwe. Era gwe mulimu omutongole wano gwe nkolo ogwali guntu teri mugambe ya wano kola chi vaawo tugende wo yino kola chi okubeera okay. Naagaana era nalagira dereva wakole chi asimbule bagende wakati mukusimbula ne bagenda oyafunira obuzibu obwo kiduka ache naye nga byonna ebyaliwo ne evidence tuzina singa tubadde n'obuddo obumala na wali kamera zaali badde zituyamba kubane we yawetera n'apanke nga byonna byakola biri recorded mu kamera bizimba awo ya kompi. Okay, moto kama mama nya ya jukuba. Tetuasobola kumanya kuba bali banji. Abawagizi bali banji wakati mukumanya to muimbi azena yaliwa ali kukubo. Bafuruma omuyoro ikone kukola chi?
Negumu follow winga atenga yali aina kujja ayingire ayimbira abantu. Okay. Kisha mwada ko kumanya. Chetwada ko kumanya bwasimbula na agenda twageza ako contactinga na inga bwetu follow winga tugeza ako ne tumusanga ikageme ne tumugamba tukomewo tugende na agambe nsonga tuzitwale ku police. Okay. Tuzitwala tuzisortinga na nkeera ku lwoku Sunday nakomawo na ayimbira abantu. Na ibyo nabye yayogedde yalimbye tayimbanga ko sawa nyaza kumacha. Era namu mukimanyite ekivulu kya kumacha yayimbye sawa mukaga nga n'omupiira ogwa Bungereza ne Spain gumaze kuggwa. Okay. N'alyoka akola ki n'alyoka ayimba wendekera liri puzzle mbadde musaba akakkane wano wayimbiddwako abayimbi abamusinga n'amaanyi recently Chameleon yali wano twaleeta Chameleon lwe yajja teyatuuka ya sawa na ya tusindiki alije yani ya tusindiki leo muntu ya imirira ukuruwe Jovani Luzinda enkele la Chameleon ya jena akula chi na imba na ingere vipo nebizibite vyari kwecho haba imbi haba anji ne kingi saa ya kafawan umwezi tegunaba uwera wawulira koko mpreniyo nante ya sasura era n'omwezi ogujja tutekateka kuleta fiki fama ikawano na imba densabu mwami paza akendeza malala Baba inebi mutawanya yesoti ngenganga jamba antu. Amin. Echo che musaba abelino buka kamundeni nobuli imba abujewo. Fetatu nonye zako content. Kuba chenga kasa wanu. Echa mazima tewali ya soba remerirwa sasura lili pazo. Ne waba manja milioni kumi mukasi. Zimuwebwa. Amin. Sengaba anga dalazi banja. Na ye vya gamba. Ba mkubileri mkubo sosi wanu. Okay. Ate senga ya tuka wanubi yonate vyari mkuseko. Amin. Nyagafe. Bambi tamugema Isaac. Mwana ukula nga niwe tuli. Manager Peaceful Garden. Gemanya gange wana wengkulida kapeka. Ok, mwamu wako za obulumba ganyi kumembiwe guanga. Obulumba ganyi ye mwenyini ya wereti dengo mtu. Batu gambi guo kula kubie sasula. Sente zaali meke za ino mwewa. Mwamu wako meka checha vako vizi. Sente zaali milioni satu unga wereti buwa kakadeka mune chitundu. Akadeka mune chitundu nga ina kujia kasange wano. Mwe balansi aliokaa imbe. Kakati twaina abayimbi bali basatu. Twaina swiriri kapeke ne ozambe. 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 Okay. Na ye yaliko nga tulina ne lili puzzle. Nga ye main artist. Okay. Era yes, enamba yali esinga obungi nga yo muntu gwe yali jiddo kola ki okulaba. Olwe nkudi kuba enkudi yeriko. So kati wetutuuka ziwera sawa musanvu kitundu tukuba essimu agamba ndi mukubo nkola ki nzija ziwera omunaana oliludda wa yali alina olinya kuseji sawa musanvu. Yes ziwera sawa munaana kitundu omuyimbi tukuba ndi mukubo nkola ki nzija we ziwera sawa mwenda nga nkwata essimu nga ngamba eyali mwamuguzi nga mugambo manyi mpe simu nga mugamba why abantu batandise okuva mu mbeera mbulira kitufu oli ludda wa kuba abantu batandise okukola ki okwonoona ebintu kakati wenamubuuza nti oli ludda nangamba genda kwata microphone juwe musi anteke kulaudi abantu mbabulire ki ekituufu najja kesi muziramu okuba essimu tekola ki teriiko ziwera sawa kumi ziwera sawa kumi tulinda omusajja omusajja takola ki taliiwo ziba ziyingiranga kumi dakiika nga abiri n'ekintu zigenda owera kumi n'emu abantu batandise okufuluma wano bakola ki bagenda olw'embeera essaawa eyo eriwo abantu batandise okuyomba tuyinako ebintu byaffe wano ebimu byebayonoonako tuyina conference hall eyo endabirwamu baziiwa twalina amacupa nga mangi gona nga bagakuba wansi bagonoona so ne tuyita mu mbeera eyo ne tukalubiza bweba ziwera saawa kumi n'edakiika kumi na ttaano omuyimbi ng'ajja atuuka zali tezinabayingira kumi n'emu zali tezinabayingira kumi n'emu ekituufu ng'atuuka apaakinga samwe ya kukubo wapaakinga samwe ya kukubo
ngatumia balance. Okay, ebyo babitunyo nyunde. Kati tudde ku kino. Atukata ku police ani asiba ani mmwe mwa musiba. E yabasiba kyetwagala otunyonyoleko. Ku police. Akukoto gena ku police. Ku police tukayo wetuti. Ku police nze nkwate simu mukubira. Mugambo wai oliruddawa. Kumbere kutuseko ABCD ngangamba ekitufu ndi mu kifo bwe kinewe kiti naye emotoka yange bakoze eki bajononye. Bagante emotoka yange bajononye ngamugamba a jangu tugenda kuzula ekitufu tulabe oba tuyina akantu inzo kukompasetinga emotoka tabenge je tuzo kikolawo ko nga management soke tutule ku meza tuogere nga tugenda tumusanga we yali ali we tumusanga we yali ali tuwanyisiganya ebigambo byali bingi. Amuyomba. Yes. Okay. Nga tuyomba ne tumo kwatagana. Naga nagamba. Yes. Yes, eje twayombera mu video yali yakabata. Wetutuuka awo ne tulema okukkaanya. Fenga tusaba tudize akasente kafe kubata performance. Yes. Katamaze mafuta. Yes. Yeah, okay. Kakati. Wetuvaawo yenga kyayagala ate tumwechi balance awo awe wali okusikanga n'omuguwaawo ne tugenda ku police. Okay. Nga tulemye okukanyanga abantu fenga kyetwagala ngaffe kuba abantu redde bali bagenze ng'ekifo kikalu. Okay. Ebintu babyononye tutadde mu drive usasudde nga ke expense kanji. Okay. Yes, kati ne tusalawo tukwate kubo tutegeera gane. Naye ekyo mukisa omulungi nti twategeeragana n'ayimba enkeera. Naye munze mu bintu byonna byayogedde ekintu ekyasinze okunnuma about security ya fenga wa. Fe wano tukozesa uba ne tukozesa tewali wa uba yamukolako bulumbaganyi aba uba omulimu gwabwe. Omuyimbi ng'atuuse bwati kugadinga bantu butakola ki butamuyikira era buli shezo naze tubeera nazo wano tewali omuyimbi yali azize wano ne tutamuwa bawuba. Abawuba tubakuwa ne bakukuuma ne babeera nawe ku stage normal performing noda mu motoka ne balioka bakuma. So kyenyinza omugamba nga nze omuntu yetereze abayimbi bayigeko okubeerako n'empisa. N'ekirala omuntu akuwadde ekikumi kye bambi omuwako ku kitiibwa n'omuntu akuguze no, ne bana abajja okulaba kuba ffe tufuna incidence nyingi ng'oguze omuyimbi abantu ne babeera awo nga balinda omuyimbi omuyimbi tajja abantu ne batabuka omuyimbi n'omukubira n'akulimba ng'akutte sho nyingi. Okay. Yes. Amanya nze kawo ya Lawrence era nga sheno nze yabadde agitadde mu ssente. Omukulu lili puzzle natu disappointinga. Okay. Atuuka twamulinda okuva ku ssaawa kwana mugamba wanze kenyi namuwa programu na appointment etwogera ku simu yonambi ina ku recording zinga muwa omulimu ne mugamba ssaawa wakati wa ssaawa mukaaga ne ssaawa musanvu agreement bwe yali. Lili puzzle twamulinda tusaweza tuka ssaawa mukaaga netandika omukuba essimu mutuuseewa tujja banga abajja tebajja abayimbi abalala bano banalinako Kapeke n'Ozambe. Bonera abajja ne bayimba ne bagenda abantu batandise okutusaba omuyimbi omulala kuba ye yaliko omunene tetumulaba. Mukubira bagamba basimbudde tetutube batuuka. Oluvannyuma ennyo omwana gwe twali twamutaddeko gwe yali atangwe twali twamutaddeko eri mwana atugamba balina we bakoze eki gye baasoose nga masimu gamususseeko. Kyogamba yalina shows nyingi. Yalina gye yasooka ekayunga. Yali alina gye yasooka ekayunga mbu ne babawo awalala we yayitira ne balyoka bajja eno ku lasiti. Okay. Batukano ssaawa 10 n'eddakiika nga 2 abantu bavudde dda mu mbeera tulinze omuyimbi tatuuka. Omweka mu mukube. Fete twakuba ku muyimbi naye ye mwennyini yalaga jjalira obulamu bwe. Okay. Atya. Bwe yatuuka teyatuuka ku kifo yapaakinga ku kkubo. Eri ku kkubo gye yapaakinga ffe tubali tutinaayo ki buvunaanyizibwa. Tugezaako omugamba tuuka mu kifo ffe security weeri kuba ali batuukira mu geeti wali we bapaakinga ne tusobola ebinga ebyaffe n'ajja ku stage naayimba. Liripazaagamba mwali mukola akabadi kabutaagala muwa ssente ze.
endala akamu ekitundu. Awo yalimba kubanze ke nyini sente nalinzi ina ne musawo ganze kutenijala ngene koba ko manager nangamba naye lisikinge yo genda yo bwata chama na agenda bugenzi lwaki aganyo tuka wano situate already weli ajeno bachali eno ngendo uli anga bagamba tata simbu da agenze tuvaye wano gero tuka ku round gabatu gamba aso yasoka navugadda kulienna kaseke kati abantu olwobunyo olwobusungu kuba bali bonna baamulinze datatu saasimbula agenda abantu olwobusungu be bakuba emmotoka be bamutusa siba ubulireko ku bya police byali bitya mwami kakati yabasiba kakati bwe tutuuka ku nsonga eyo bwe tutuuka bwe tumalanga amazogenda bamutugambye agenze tumukubira essimu wakati nze ne manager manager amukubira essimu amugamba eki buli pazo okozo otyawuliwa koye ekyamazima nziruse naye abantu bakubye emmotoka nziruse koye naye tubaye tusanga otuweye appointment twogeremu naawe ku nsonga ebaddewo tulabe ekyokkola n'agamba tekyetaagisa nankya mujje mu nsange yatugamba sanga mujje mu nsange sanga ninga obuddo bwe yaita natuuka sanga ffe ne tusimbula emmotoka eyo yennyini gye twasimbula wano ne tugenda twagenda nze manager ne ba bouncer ku lwa security ba bouncer abo bana mu motoka tuka ku motoka twamusanga abayitawo kanyanda ku petrol station bwe twamusanga nga ba parking ze bayi tugenda tulabe motoka kitufe moka bagikubye ndumugamba naye mwakuba IST ya omusajja ate yali mu IST emoka gye yalimu yali nuwa UBP stroke A okay. Nalayo ne kumawulire nga agamba yakozesa emmoka yalimu ya Irene Taleleka ebipande si bwe kiri. Ebyo byonna byonna bye biraga nti yagedde tu fuleminga naye byonna bye yakozesa tebe. Kati we twali eri mu kuwanyisiganya ebigambo. Jukira ye ayina ebigambo bingi. Twali mmere otuuka ku nzikiriziganya naye. Wakati ffenna ne tusalawo tugendewa ku poliisi. Bwe twatuuka ku poliisi ng'era bye byalimu byayogera bye byali ne basuka ne bamuyingiza ne munda. Yayingira ne munda nga nga byayogera tebikwatagana n'abasirikale benyini benyini abagamba birala ne basuka bamuyingizako munda kakkane bwe yavaayo ne tutwala ku mmeeza ne tukkaanya n'agamba agenda tuyimbira nakkirizo tuyimbire olunaku olwo lwennyini tugamba kati essaawa zino emisana tebasobola ku bantu bantu ogenda babajja abantu bali ku mirimu gyabo n'agamba bakyetagisa kukola drive agenda kukola drive abantu abakunge bakomewo kuba ffe tumugamba abantu baffe tebakoze eki twabayimbidde kiba kifaananyi kiba ekifo kyaffe ogenda kittira erinnya kitulanga omuyimbi n'atajja abantu tebayimbye ebintu babyonoonye twagala bwenkanya n'agamba kale kankole drive era ne sente yazicontributing eza drive nkomewo nnyimbe siva kapeeka nga sikoze eki nga siyimbye ye mwennyini nga yeyeesaliddewo era n'akola ne tukola drive empya buto najja ku ssaawa mukaaga ogw'ekiro ku stage ng'omupiira ogwaliwo omupiira ogwaliko yali final nga gumaze kuggwa n'ayimba n'alyoka agenda naye nalabyeko ng'agamba giri pazo asaanye yeetereezeemu kituufu oluusi baserebu baagala onnoonya amawulire n'ate waliwo ebintu ebimu byebaba tebalina ate kususa kuno kyasukka kuba waaba atufuleminga bwatyo nti twali tuganye mmuwa ssente singa aleeta obujulizi nga mwemukuba emmotoka ye oba nga mwali mumunye ssente ife tuli beetegefu okuliyirira liri pazo waaba nga kyasazi kyalenga abuleese obujulizi obumala naye naffe tulina obwaffe bwe tusobola oleeta kuba gye yapaakinga ku kkubo waliwo kamera ezisukka waliwo banka kyemmanyi naye erina kamera waliwo adiweya naye erina kamera etunudde mu kkubo bweti ne supermarket weeri tusobola otutuukayo yonna ne tufuna obujulizi obumala naffe amugamba kiriripazo kubanga gwe mugaggawe munange yali amuwakusente liripazo muyimbi waffe yatumwagala nnyo naye liripazo teyandikoze bwatyo at least bwabanga ku lunaku omuntu ng'akubukinza kuwadde sente ze ziwa ekitiibwa jangu mu budde nga bw'aba akusabye kyensobola omugamba amalala bagamba mangi nnyo liripazo amalala go mangi kubeera omulaba byayogera oluusi kale nebyenjoga ayogera bingi ebitali birungi naye liripazo yeetereeze bwetereeza naye ffe tuli bwiringa okwongera okukolagana naye bw'aba yeetereezezza.